mukatundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiiwa bannayuganda. Akakuubagano wakati wa Uganda ne Rwanda keeyongedde oluvannyuma lw'omukulembeze wa Uganda Generali Yoweri Kaguta Museven tibuhaburwa okugamba nti tewali kyatya ku bigambibwa nti Rwanda ebega Uganda era nga n'omukulembeze wa Rwanda Meja Generali Deogratius Paul kagame lutagambwa abadde yaakamala okulabula abantu be okwewala okuyingira mu Uganda. Obutakkaanya wakati w'ensi zino ebbiri obumaze ebbanga bwaviirako n'ensalo ya Uganda ne Rwanda okuggalwawo okumala ekiseera ekintu ekyakosa ebyobusuubuzi mu nsi zino era nekiteeka ku bunkenke abakulira omukago gwa East African Community kubanga ensi zombiri limemba. Mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde minisita omubeezi avunaanyizibwa ku mukago gw'obuvanjuba bwa Afrika Magode Makuya ng'ayogera ku butakkaanya wakati wa Rwanda ne Uganda mu bibuuzo ebimubuuziddwa Alex Nsubuga. Honorable Minister, oyogera ki ku kusika omuguwa okuliwo wakati wa Uganda ne Rwanda? Ya Rwanda ne Uganda bikwatagana East Africa. Rwanda chate. Ewe bikwatagana kuyomba maybe yange bikwatagana East Africa okola East Africa emu. Anti nega na mwaga genga kola East Africa. Ti wali mungu na yomba na mkazi wo. Mwuyo tibikwata kika. Kujia munga wali we chisonga ezi kwatagana nifikika. Rwanda elimu mkago kwa East Africa. Uganda yeah. Di mukago kwa East Africa ngaba di mukago oruguga search Rwanda ne Uganda tenabo kuyomba ku agreement ya East Africa, so we have no problem with that one. Bobo nyiri vemama nyiri waki vayomba na ifu mu East Africa tulina agreement ya East Africa. Rwanda is a signatory, so as far as we are concerned we have no problem. Mukulu Ikuya, yeah. Ogami tuwali buzivu nyinga te burawa president we Rwanda vya yogera yagambye abantu tebajja mu Uganda President Museveni naye byayogedde. Yes, but that's why I'm saying those are relations between Uganda and Rwanda. How to build East Africa is a different thing from relationship. Yeah, two countries, they don't come under us, East Africa. No, on that one, because we have secured the agreement for East African community, work towards East African currency. Naye byayombirako tetusobola kuyingiramu. Naye anti yes. Government enesobola atya okubeerawo nga mawanga tegakolagana? They will call the heads of state to iron that one out. Kati mbeere eno eriwo tebakwatako? Ndi muna Uganda n'ebintu bingi binkwatako naye simamalaga waruka n'ebigambo mubibuli bo tebanabo okungamba nti bakyusiza omukago. They have not said so. Naye banga benyini bemulugunya engambo y'omukyalo. That doesn't create concern at all. Kulagwe omunabi awufuza aluddewo. Yeah. Enkolagana bwe bateriiwo olwo omukago guba gukyalina amakulu bibeerawo. Relations ya kuyomba oli nayomba gundi navuma mune oli nakola tunayingiramu tutya naye nti si kya bulijjo. Okay, katuikirize nti si kya mpisa naye kibeerawo. It is not us to handle that. President wamuwulidde ng'agamba nti ye tewali Rwanda kyeyinza mubegako buli kimu akyena. They will sort out that one themselves. Mukulu Ikuya, kati nga mwe abali mu mukago abantu babonabona nga batwala ebintu e South Sudan, find that okubonabona kwabwe is the nation to security. Olwo omukago gujjawoddi kuyamba abantu guyamba omukago kintu kyoyunga buyunzi nga empale eyo yulise n'otandika okutunga empale naye nti abantu bafiirwa emaali. Naye waliwo n'okufiirwa emaali mu Uganda kwetwawuliddeko ebijambya Masaka. Kero ono utandika otya okubeerawo kubanga ejambi bibeerawo. Mukulu Ikuya, okwerumaluma wakati wa Uganda ne Rwanda twala wa omukago gwa East Africa kiraga nti okuzimba omukago si kintu kya n'ogenda n'odreaminga bu dreaming. It is a process which you are building. Ninga okuyombagana kuno kuvudde ku ki? Kyabajja kuguulira nti ndi minister of state for East African affairs. Anti naye nga aluddewo mu byobufuzi singa obadde obuuza as Magode Ikuya mbimanyi nga gwe historian aludde mu byobufuzi bya Uganda osobola okukyogerako. You come to me as Magode Ikuya sebadi kati njogera nga minister ane minister okuva lwewalayira ate n'obula nabula ndi mulwadde mwandaba nti nkundayiza mbadde mulwadde kati ngenda bankanika I'm being repaired. Naye bino tebikubeera leekiriza? Onowera ko okave si bintu bya kukaaba bintu bya kutegera nga tumaliriza. Wawulidde President Kagame ng'agamba ab'e Rwanda temujja Uganda
That's not an issue. And always you abaru maruma. But get over your bed. Mukuru Magode. Away around one magazine. The cinema magazine games over Kuku Mutu magazine. Abadina magazine or magazine. Gavas and Kanya President Museven, Kunsonga no more magazine. The city Muima magazine. That's why he appointed those who abam one magazine. So, Sijakumu magazine. No, the minister way. Bevanying, Uganda, Gerija Kuremu.